Chino Ekirango kya njawulo. Saba wandisi wa NRM ajukiza bammemba b'ekibiina abakwatibwako ku kulonda okutegekeddwa akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga okukujjumbira nga bwe kulagiddwa wammanga. Nga 12 Oktoba wajja kubaawo okulonda kw'obukiiko bw'abavubuka ku miruka. Nga 15 ne 16 Oktoba wabeewo okwewandiisa kw'abavubuka abalina obulemu ku mibiri n'abakadde abanaavuganya ku bukiiko bw'amagombolola, Town Council ne Munisipaali. Ate nga 21 Oktoba kwe kulonda enkiiko z'abakadde ku magombolola, Town Council ne Munisipaali. Nga 22 Oktoba kwe kulonda kw'obukiiko bw'abalina obulemu ku mibiri ku mitendera gy'amagombolola, Town Councils ne Munisipaali. Olwo nga 23 Oktoba wabeewo okulonda kw'enkiiko z'abavubuka ku magombolola, Town Council ne Munisipaali. Nga 26 n'27 Oktoba kwe kwewandiisa kw'abanaavuganya ku nkiiko z'abavubuka abaliko obulemu n'abakadde mu magombolola, Town Councils ne Munisipaali. Olwo nga 3 Oktoba kwe kulonda enkiiko z'abakadde mu Munisipaali ne City Divisions. Mwenna musabiddwa okugenderera ennyo enteekateeka eno.